So, amanya ne dobozi bampita samuke nti sensobola okugamba nti embeera gy'olimu sigwaji baddemu wekabanja abali n'obyosinga naye w'oli. Kyolina okwebaza Mukama Katonda buli w'olaba nga nti oli bubi. Kozi nze naliko mu mbeera ng'amanyi ndi bubi, olina ngamba jangu tuyiteko mu ddwaliro, natuuka mu ddwaliro nze nakomawo ng'ate ntendereza Katonda kulembeera gye. Wali bubi, olina okugamba tugendeko mu ddwaliro. Nali bubi nga ndowooza nze nkomyeyo, olina ngamba jangu tuyiteko mu ddwaliro. Netugenda mu ddwaliro nze nakomawo nga ntendereza Katonda olw'obulamu bwennyina. So, embeera gy'olimu, oyinza olaba nti ggwe ate oli bubi nnyo naye ate waliyo abali obubi ennyo. So, kye nsobola okugamba guma, embeera just Katonda olumu atuyisa mu mbeera ku testinga tuli tutya, sigala mukakamu, ongambye okuva watandikwa mu buto bwo okuzza oli muntu mukakamu, biki sigala n'obukakamu obambi n'empisa eyo, just eno embeera eriwo yakaseera buseera. Esaa kijjatuuka bino obinyumyeko nga lugero, oba ekitegeera. Kirungi wuyo ofuuse sista wange. Wenafuna nga ya katono kemfunyeyo nange nja kushaliranga kuba mbitu sharinge na kyo mmanya eyembera ya kasera busera era nkusabira okusimuluka okulungi yenze samuke nti omuyimbi wa mugambi wetaaga singo badoli pastor n'ebigambi byaba pastor baga babera kubogera nnyo n'ebiraga babino gibizamu esubi bana bavubuka abayimba naye batugobera ku kutoka ku talent sorry wabaina kyabala bina nga tugenda tukalide kugundi lwaki imba ngana nawo waliyo you can do the same thing niwo batolina sente. Ngona kongambe ebigambo byange no ebigamba Nankabirwa Solomuya abana muri ne mumanye ddagala ne muri sirikide bana ne bimutawanya ngotoli nawo kunsikoboso litufunya no lituletera oba oluona abatero college kirunje nnyo babera wala mitala mayanja bali mu kiyumba yakolira wala na kugamba kendo mugamba akole kwati ne kwati ne kwati era ruwa abangamba nti wali mumbu ezimuze bakoyesa okumenya ngabo gikoyeza solo kube ekibwa kwesa kumumba nga kwa be kibo kiri asiko sanga kwa mumba wali yangamba kutali mumbu mwezi koyesa nyumbu tatu kwa kuwebi bani bagambo yalabika na atero okuzaala ani so ne bilala kufanagana kongere kati so tuli na abavubuka bantu na wali yangu katuwe ku magezi solo batenga solo kutambuza embeera ogambe gotoze emu nacho zemu kino izo mulabe ko ojja koma one buli omu kyaba nacho wagumulisa nacho wamnywanyi ogambe mu yi akuyimbire mu lutala oganye buganye segana buganye omanyito omuntu singa jjo ko ekintu kyagenda okuwa no kigano bomaze mu amanyi ayinze obutakola segamba ntiko kasi o kintu kyona kijeringo omuntu nga chaino kiwelo kambi nganga namagezi bobade tokagala giba kuwadde magazine gatwala ndago gatwala watu jagagana lutalo ikako yagala jayimbe lutalo yagala ikajayimbe yeme gomba mula bako simula ngako maso kumaso naye wanaje ntibo mugamba ah atalabyo ganye bayimbe banne boli cha jana yicha kuwa simanyinone naye naye ayimba naye banu nabono cha sono na banu nyabano kati babalaba lokuba kati gwe banu tobategeera that's the problem you have kati akuyimbire mu Nera ne chajjo era bo tyo kizala ye ekyajjo eri ya chebine ne gugu tomutegera yo ba mugamba yangu ine bano sanga yagenzo yimu kawano no ti ambuti ah tutandike ne samu kenti muwe mutulabe bo yimba mu facing ile uyo mutulaba kai Nankabirwa mu family yo bagwe mulimo omukozi enagwo ina ti oli akoze nnyo ayagala kyusa kumbeera. Nankabirwa buze bakubuuza obitegeera. Mu famire yo temulimu omuntu ng'akola kukyusa mbeera. Nga naye mwenyini okola kukyusa mbeera. Waliyo omuntu ali mu bulamu nga takola kwagala kukyusa mbeera. Oba omwana aba akulumye nnyo. N'akuggya mu mayindizo. Ekibuuzo kitegedde kibakubuuza. Ddamu obuuze tulabe oba ayinza okitegeera. Kyembadde nkubuuza. Mu famire oba nawe omuntu oberanga kawo n'ogamba njagala kukola nnyo nkyuse ku bulamu oba olinayo omuntu gw'olaba nga akola nnyo mukyuke mu mbeera y'obulamu yaani oyo David Lutalo abamu bamutamiire batamiire ntako tulabi kutansikoowa muyimbiremu kale akayimba kano akatebe kuleeta ku situlu eri empanvu ye kuba nakulabye jangu tani sokwejira kati ngono wapindeo nga weta situlu aha akayimba kano kankaweerezeyo gwesinga okwagala nnyo akola nnyo mukyuse mu mbeera oba nawe kankakuweerezeyo oba nti oli mukozi katambula nti
Owe wange yasibula mbulumi nagenda nonye kikumi munange tuwona obunaku Bambi tukyusa obulamu bye bye mukwano we kume amunange tulokole simbi mukwano we kume ezali entono zifukemwe nyingi mukwano we kume bulamu kucheyo bukaluba munange mukwano we kume naye nkusabira okomewo ngo zifunye akaninda rolivayo kucheyo kulowoza ke nsula wano moyo atabukane nyomba nga misinge mene yogwe jofumba awe njagala okubako kyegamba nakasimu olumu nkasaba neiba baibe nze nkulinze kumulyango nkwagala kufadiya mulongo ekirowoozo ekindi mu bwongo owokomawo tuzale balongo omutima leka ngulokinge omboza omwana gwoyinamu omu tebali babiri alimuomu Nankabirwa! Bizoroza biddamu nga mukwano gwo nakafuli. Prince Heart, ebigambo bina kyagala okwongerezaako naawe okuyimba kukakanya ebirowoozo n'emmeeme and so on nga tugamba. Nonso, bina kyoyongerezaako then naawe osooka otuulemu nkaawo. Nnakye nange wadisitambudde bulungi naye nga ndina akantu nange ke nsituddemu ko akatontono kenjagala mpeeyo sisita wange ono sikatono bwe gwakalaba nsala okuboka alina muganda wange sikatono nange mpeeyo sisita wange atandikira okumpala mpala paka wengenda okulaki okukomawo wano nange mukyaliremu okwo era nga mbadde ntambuddeyo ano sikane checkinge mu nsawo wano ndabe sisita nkusaba okwatira wano katonda ajja kuyamba bukimu asimuke bulungi ajja kuba bulungi era nga ajja kukomawo tulabe tetenkanye embeera kuba kati gwe oli sisita wange ate nange nkusaba kuba nze ndi hit maker ennyimba zange ojja kuziwa zonna zonna kubanga nze nkuba hit kyashiba Kyensaba mpayo chansi, ebyokola byamala manyi, amaziga genju ye manji, wakiringamba manti, mubiroto gwenda bashiba, kawoko kensika nawe, nirusi gwalaba keno. Soko linde kusimu, wote kashiba teka onanka, Nankabirwa, oba Ruth, soko demu kema bigao. Jukira luli lo wampita ko wande kamegere denze ufanyanyi wenkuba chibuya gansuli de sho chesaba mpayo chansi ebyokola byamala manyi amaziga genju ye manji wakiringa mba manti mubiroto gwenda balosi kawobo ko kensika nawe ne perfume jendi ne keno lusi gwe wonyana oh no isa Isa isebye bintu ebyo mukwano nchunya chunya nakawowoko wala yinzo nchunya chunya nembelazo nzaruso nchunya chunya nakawowoko kale Bambi nkusaba obere mu bwekimu kigenda kugwa kubanga nishibajali akayimba ako akawolidde kuba by the way wachi njagala okugamba oluyimba lwali meant kuya club Neshiba Kalonji. Kweni mama. Kweni kama, ya. Yeah. Kati, ebisele vyo, ito watu kumentu kwa ya moru yi mbolo. Waliwo, abamfera. Usege? Abamfera muna ye, minatiteki nga izi. Nyinga manti obulamu, kasito baba kuleke do obulamu. Yeah. Banze ndi musician. Ate nze ndi hit maker. Echo kitegeera kuba n'ennyimba nyingi nnyo kuba n'ennyimba guli munda naye waali kuba video yetwamaliriza twagita kati n'eshiba wono waali ennyimba nyingi ze tulina kuba ngenda kuba ku bashit kuki ku hit tuli banda twagala Nankabirwa ku muta tugenda tuyengere tukole ebirala Nankabirwa bano be bagenyi babazo kubuzaako olunaku olwaleero kusaba baweereze saala osabe n'abantu okubawagira bamuyita Sam Kent bamuyita Prince Heart neyanze nyo neyanze gofunyimbiramu
Nila mbo yongira maso mwoko yemba. Kwa muyemba bulungi. Nechirala. Nyongira kwebaza abantu abankwatirako. Atinga senga mabirizi. Kwa nebona. Nemuchara kubaita Ruth. Wali entegedeko. Yeah. Ruth from Sweden. Naye mweyanza. Ye neyanza nyo neyanza ege. Nebona bona abanda batebajja ngo okubanya. Kati nisabira abantu bagaye mu following Sam Kent TikTok ne walala wonna mu following ne Prince Heart. Erinya lingi kalubirisa. Beriri wa kuyona Prince Heart wa mutima. Omulangira uwo mutima. Prince Heart Sam Kent. Sam ye Samson. Sam Kent Prince Heart. Abantu chenyongero basaba beyongero ogoberera Prince. Prince Heart. Prince Heart. Okumweyongera omugoberera ne Sam Kent so okumweyongera okumugoberera bangi bonanga mbasaba kale akudira mulimba taluwumya tuyinza okutasuka olunaku olwaleero naye nomulala osobola okukola nga bwetunojja n'obuuzaako ku baana abawala bano omwana omuwala ono Ruth Nankabirwa musawo wa Nakafu tugenda kukola emboozi zino paka kutuuka ku zaala inshallah taala nga bwe tuzze tukola era n'abantu abalala abazze batugoberera mwebale nnyo nnyini ddala musubscribinge ku YouTube gy'olabako programu eno tulina wano Sam Kent wenze munoonya ku YouTube channel ye Sam Kent ku TikTok Sam Kent Facebook Sam Kent n'ewalala wonna tulina Prince Heart era nga buli anti Prince omulangira.